Mugamba mukyabagalwa balungi ab'ekkumi nakusanga Faith to Faith Six, mbaaniriza mu vidiyo yaffe ya leero. Olunaku olwaleero nja kwogera ku kukonkona. Nzize nkola videos ez'enjawulo naye kyolaka yesaawa neno vidiyo njogereko. Tukonkona tutya emmana? Twaniriza tutya eyo nagikolako, but okukonkona kitegeeza ki? Okukonkona tekitegeeza kukola. Nedda. But kwe kubeera ng'omukazi asobola okukweteera. Wali obaddeko mu kiseera ng'ozina omukazi n'otuuka okumuyingira n'olaba nti alinga eyeekunisa, abamu mulowooza balina ensonyi. Nga buli w'obeera ng'ogenda omuyingira ye amagulu agezaako gagatate gwe n'ogezaako okuyingiza amaanyi, ng'olinga akwata omukwate. Abaami baffe muyigwe okukonkona. Baaniriza ku Senga Faith. Kuwe n'omukadde we bale kubanga weekuumirako ate gwe omupya teweerabira subscribing asinga video yange eno ogirabye oba audio eno whatever it is ng'ogirabye n'ekunyumira subscribing obeere ng'otwegattako akade kajja kujja nako kanyigeeko obeere ng'osobola okuba ng'ofuuka kitundu ku ffe bananga abambuza videos tukola lives era face yange gyeri osobola ogenda n'olaba live videos zange oba ojja kundaba bulungi nnyo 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 ne shorts ebiseera ebisinga nkola shorts nga nkola video nga mwendi so mwapo sawulo kunda bangu oyitiddeyo era ku channel kuno kwebiri. So tukonkona tutya? Ebiseera ebisinga abaami mugenda ne muweweeta omuntu eddakiika bbiri emu n'oyingira n'otuuka okuyingira ng'atobye. Naye ngo oluyingira n'akala omanyi lwaki tewamukonkonye bulungi tewamutegese bulungi. Kigenda muleetera okukala mangu. Omuntu n'otuuka okumuyingira no omanyi okuyingira wenna n'owefubutikayo n'enfulizano n'ozinyigiramu wenna oyingira binzi omu kulinga agamba oba okola kiki bannange okukonkona kitegeeza okuweeweeta emmana y'omukazi neyeetoba bulungi nnyo nga tuvudde ku mabeere tuvudde ku mubiri gwe tuvudde ku mimwa kkirirako wansi osobola okukonkona ng'okozesa engalo zo oba ng'okozesa omukira gwo. Katsoka tutunuulira engeri gy'okonkonamu oba osazeewo okukozesa engalo. Osobola okukonkona nga oweeweeta enfulizi omukyala. Omukyala nabagamba bw'aba ayimye enfuli ziyima nazo. Zizimba ne ziwaga. Enfuli ezo abaami abasinga bambi temuzifaako. Osanga omukyala nga yeetegeka bulungi yaseka enfuli ze ekijanjaalo akirina Katonda yakimuwa bulungi tewetaaga nasooka kinoonya aye n'ettamali gwe bibinabinabina tobifaako. So osooka n'okwatirira enfuli ezo bulungi nnyo ng'oziweeweeta. Oba osobola okukwata ekigalo kyo ekya wakati n'okikwata n'okikolamu ng'engulu n'otandika okuyisa ku nfuli zino wakati w'enfuli nga bw'oyambuka ku musino ng'oyisaawo ekigolo kino mpola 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 mpola. Bannaye n'ekirala mwewala okubeera nga oli mu kitundu ky'omukyala ekyekyama oba ng'oli mu mmana n'obeera nga okozesa force at the beginning. Roughness eyo tugyetaaga oba speed tugyetaaga oba force tugyetaaga naye si mu ntandikwa. Ebiseera ebisinga singa omuyingira ku force oba singa omukozesa oyisaawo olugalo lwo ku mpaka kimuviiramu okuba nga ajja kukologolwa oba afune obubwa abeere nga tagenda kunyumirwa. Naye ngate kivudde ku force gy'oapplyinze. Ekyo kitundu kiri so fragile, kiri like kiri fragile, kigonda kire like otakulawo butakuze bati ng'omuntu afunye akabwa skin yawo inafu nnyo kubanga ziringanga glands. So mwewale okubeera nga okozesa force oli n'agenda okudda ku musino gwa munne ng'agenda kozesa lugalo ku musino n'agweoka buyisaako olugalo nga biringa ebyempaka ii mukwano olaba n'olugalo olukalu olukalu lukosa luluma kubanga egyo misuwa gwe tudde ku mukirago bw'okwata omukirago n'okwata ekitwe ky'omukira n'okikwata n'okiteekako force eyo wet towulira bubi owulira bubi. So bw'oba osazeewo okozesa olugalo weewala okozesa force tandika mpola mpola nga bw'oyambuka nga bw'okkirira. Osobola n'okozesa olugalo nga tolufunyizaamu ng'oluyisa wakati ng'otandikira eno wansi nga bw'oyambuka paka ku musino waggulu. Enfuli zino zijja kuwulira ttaaki oba zijja feeringa sensation yo zijja kuba nga ziriactinga. Omukyala emmana ejja kutoba bulungi nnyo ogenda okumuyingira ng'osulidinga bulungi ate nawe kijja kunyumira. Kino kye tuyita okukonkona. Omuntu azze n'aggula oluggi ku mpaka n'ayingira alumenya ate akonkonye ne bamuggulira mu mirembe kiba kyanjawulo oba ntegedde. So
Osobola okubeera ng'oweeweeta omusino n'enfuli paka omukyala bw'atuba. Bw'oba osazeewo okukozesa mukira ogukozesa otya? Osobola okukwata ekitwe ky'omukira gwo ng'omukyala omwanjuliza bulungi ekitwe n'obeera ng'akiyingizayo katini. Nabagamba mwewala okuyingizayo omukira foloseero bum. Omukira gunyuma nnyo singa oba ogusoose n'oguyingizayo katini nga bwe gutuba nga bw'oyingizayo katini then n'olyoka oyingira. Ate kino ekintu ky'okuguyingiza force tekiri kulumya mukyala yekka. Naawe omwami oliza okwesanga ng'olumiziddwa ng'okoloboddwa n'ofuna naawe obuvune. So tuba tulina okuyingira mpola mpola nga oyingizayo katini nga bw'oggyayo. Gani n'okozesa ekitwe ky'omukira okubeera ng'ozannyira kungulu wano kungulu kw'emmana n'okwambuka ku musino mpola mpola n'okubeera ng'okozesa omukira ng'okuba ku nfuli mu mabbali bw'oti mpola mpola awo kungulu omukyala ogenda okutuuka okumuyingira nga yayidde dda ng'awulira ayagala omuyingire ye yakusika ye yakweyitira. Naye abasajja mulina amaddu abamu omuntu gw'oli naye girlfriend wo boyfriend wo girlfriend wo ate mukyala wo bw'aba yasazeewo okuwaako nga girlfriend wo tongamba nti yavuddeyo najje yavudde nga tamanyi nti alina okuwaako so teri kikupakusa nti opape ebyamangu mangu nedda kiwa obudde mwekola ebirungi ate bibanyumire rather than okubeera nga gw'oyagala olugweweeta kukatini ng'oyingira abamu bazinira ku mazzi ga bbaafu tomukonkonye oyingidde buyingizi nga teyeetegese taguddeewo. Omukyala singa omuweweeta bulungi singa okonkona aggulawo pata zisumulukuka emisuwa gita n'alyoka akuwa amazzi naawe gw'oyagala okulaba n'ogizina nga tekala. Naye bw'oyingira ng'opakuse bupakusi egenda kukalira mu ddakiika ssatu mu ddakiika ttaano oluvaamu ng'omugamba talina mazzi naye nga ggwe naawe oluzi tokoze mulimu gwo kimala okitegeera mukwano gwange. So yeyo nkonkona yaffe gye tukonkonamu nga tunaazina emmana y'omukyala kubeera nga togamba kinamukutte eno ku mabeere ne muweweeta ebbeere ne ebbeere naye oliyimuya omukyala kati wali okonkonye n'agamba nti kyekyo munnange mukwano yingira tukole bwe tuti nedda omugambye. So kiwa obudde tubeere nga tunyumirwa nabagamba okwezina kunyuma singa omuntu gwezina naye akutegeera ategeera taakiyo ategeera w'okwata feeling engalo zo kunyuma munzikirize video yaffe ngikomye wano temweraga subscribinga kulikinga n'okomentinga gwe eyakatwegattako osobola subscribinga okubanga ofuuka memba oba ng'ofuuka ofuuka omu ku ffe. Video eno oba audio eno yonna gy'oba ogiwulidde manya ebivudde ku Ssenga 5256 teweerabira kubeera nga ojja ku YouTube yo n'oteekamu ekigambo Ssenga 5256 ojja kuba otufuna bulungi nnyo osubscribinga ate obeere ng'osobola okubeera ng'onyumirwa emisomo gyaffe. Baagala nnyo bantu bange. Yeah.